Kati genda maso no kusaba, genda maso no kusaba mulinya lya Yesu mwana ya Katonda omulamu. Katonda waffe mwegayirire ku lw'ensonga yeeyo. Bako kyoteeka maso ga Katonda kati oli mwana. Zaburi ey'okubiri olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana. Bible egamba nti kati kubanga nkuzadde oli mwana, onsabe nange nafuula amawanga okubeera obusikaabo n'ensonda z'ensi, enkomerero z'ensi okubeera amatwalego. Kati oli mwana wa Katonda, ozaaliddwa mwannyinaze, gw'ozaaliddwa, gw'oyogerwako mu zabbuli ey'okubiri olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana. Oli mwana wa Katonda, ky'osaba kyonna Katonda ffe agenda kikuwa, agenda kikola mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu. Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, ndeeta abaana baabo obuwala n'ab'obulenzi, abasajja n'abakazi bonna abali mu kifo kino ne bonna b'otugasseeko ku bugazi bw'ensi eno, enjiri eno gy'ogiganyizza okutuuka, mbayimusa mu mikono gyo. Tubawaayo gy'oli Kitange Kabaka wa bakabaka, abo abalokose abazizza obujja endagaano yaabwe ey'obulokozi, bonna mbayimusa mu mikono gyo mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu. Sabasaba mwannyinaze, sabasaba yonna gy'oli eyo gw'ali mu kifo kino, sabasaba, sabasaba, genda maaso n'okusaba, genda maaso n'okukaabirira Mukama. Oyo yaddamu essaala zaffe, yaddamu okusaba kwaffe, ffenna tukaabirira oyo. Sabasaba mwannyinaze, sabasaba mwana gw'owobuwala ow'obulenzi, mukazi gwe saba, musajja gwe saba, mukwano gwange, muganda wange, sabasaba yonna gy'oli eyo, ensonga yeeyo gikwase Mukama, gimujjukize mu nsi yonna gy'olimu, mu ggwanga lyonna ly'olimu. Sabasaba, saba, wali okukuyamba, wali okukola ku nsonga zo mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu. Akutaasa akavuyo ka sitaani konna akabadde kajja mu bulamu bwo, akabadde kajja mu makaago, mu baana bo, mu mirimu gyo awookolera, mu woofiisi yo, akavuyo ako akabadde katambula, akavuyo k'eddogo. Katonda ffe akakulokolamu. Mpaayo bonna abasajja n'abakazi, abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, Mukama, bonna boolokodde, bonna Mukama boosumululidde ekisa kyo mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu. Abo abakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi waabwe olwaleero, Mukama, bonna mbawonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwo, abazizza obujja endagaano yaabwe, Mukama, ey'obulokozi, Mukama, bonna mbawonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwo, mbakutulako byonna ebibadde bibalondoola, ebibadde bibazza emabega, endwadde n'akavuyo ka sitaani, mbigoba mu bulamu bw'abaana bo, ab'obuwala n'ab'obulenzi. Nze nnyimiridde mu buyinza, mu maanyi ne mafuta ag'Omwoyo Omutukuvu agampeebwa Mukama wange Yesu Kristo, okulangirira eddembe eri bonna ababadde bawambibwa, ababadde bajogebwa sitaani. Nnangirira eddembe gye muli, nnangirira eddembe mu baana bo, Mukama, wabeerewo okuteebwa, wabeerewo okusumululibwa, wabeerewo okuwangula. Sabasaba mwannyinaze, genda maaso n'okusaba, ddamu amaanyi, yambala amaanyi, yambala ekiruyi ekyo ekibadde kikuluma, ekibadde kikunyigiriza, ekyo kigambe Mukama, kimutegeeza olwaleero. Sabasaba mwannyinaze, sabasaba mukwano gwange, mukazi gwe, mwana gw'owobuwala, kaabirira Mukama olwaleero. Beera n'okukkiriza nti ensonga yagiyinza, ensonga yagisobola, yonna gy'otwegattiddeko, gw'atwegasseeko okuyitawo ku ssimu yo, gw'atwegasseeko okuyitawo ku kompyuta yo, ng'eddoboozi lino, ng'enjiri eno Katonda ffe agiganyizza okutuukako. Sabasaba, mujjukize ensonga yo agenda kugikolako, ensonga yeekolebwako, okwolesebwako kukwase Mukama, kutegeeze Mukama, ebiwandiiko byo byonna biyimuse maaso ga Katonda, pasipooti yeeyo giyimuse maaso ga Katonda, gwe baakwatireyo mu ggwanga gye wali wagenda okukolera eyo, ne bakuwambirayo pasipooti yo nga baagiwamba tebakuta, ekyo nga kontrakiti yaggwako, oyagala kukomawo waka, akyusa embeera ye Katonda waffe. Kati gw'oba okaabirira, ensonga eyo gitegeeze Mukama, aggulawo enzigi eri bonna ababadde bawambibwa, ababadde bayita mu kunyigirizibwa. Mukama, nkwegayiridde, yamba bannyinaffe abasajja n'abakazi abali mu detention be bawambira eyo, ababadde mu kunyigirizibwa, ababadde mu kutulugunyizibwa, waliwo abaagala okudda awaka. Mukama, nkwegayiridde, batemere kkubo, awatabadde kkubo bayambe. Yegwe Katonda atuyamba,
Kubira yoba nyina fe abatabadde na milimu emilimu nga contract za sazibwamu zagwako katonda wafe kole ekigambo ekijja yegwe katonda akole ekigambo ekijja olwalero kyalira abaana bo abo buwala na abo bulenzi abali mu kyondo kya buwalabu tubayimusa mikono jo mukama tuyimusa bonna abali e Bahrain tubayimusa mikono jo abali e Baghdad mu Iraq mukama tubayimusa mikono jo abali e Kuwait tubayimusa mikono jo mukama tuyimusa abali mu Afghanistan mukama abali mu Omani abali e Qatar bonna tubayimusa mikono jo abali e Jordan tubawayo mikono jo mukama tuyimusa bannyina fa abali e Dubai bonna tubayimusa mikono jo abasajja na abakazi abaana abo buwala na abo bulenzi abakola ma offices abakola ma factory mukama abakola mukama mu bwa security guards mukama ba security guards abakola mayumba eyo emirimu jawaka bonna tubayimusa mikono jo mulinya lya Yesu mwana ya Katonda mulamu tambula ngo yamba bonna baina ebiroto baina bibagala okutuukiriza mukama bavire yo mukama bavire yo Katonda wafe mwanyina zeteke ensonga zo maso ga Katonda abali mu Abu Dhabi bonna mukama tubayimusa mikono jo bonna tubawayo joli abali mu Afghanistan mukama abali e Riyadh abali e Jeddah mu Saudi Arabia mukama bonna tubayimusa mikono jo gwe kibuga kyonna kyolimu saba saba mwanyina ze saba saba mukwano gwange muganda wange mwana gwo obwalo obulenzi yonna joli eyo kabirira mukama obulokozi bumaze okujja joli saba saba olwalero gwe gwayamba saba saba gwali e China ali e Guangzhou ali e Yuan yonna joli osubulirayo wali e Mario yonna jimuse maso ga Katonda gwaina abantu bo abali eyo mawanga nawe abantu bo nga bali Uganda nabo bateke maso ga Katonda tuyimusa baganda baffe abasubulire Taiwan abasubulire Hong Kong abasubulire Japan abasubulire Dubai abasubulire Thailand abasubulire mu Iran bonna tubayimusa mikono jo naba ababeerayo abagenda okusoma abagenda okukola emirimu jonna gye bakola mukama ababaddenga ebintu byabatabukira keyo bavireyo mukama balabu mukono gwo guli mukama ogugaba obugagga ogugaba obuyinza ogutulwanirira ogwo mukama komyawo essuubi mu baana bo beyongera okunywerera mu kukkiriza mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu bonna tubayimusa mikono gyo mukama abalwadde basumulule mukama ababadde baatomerwa ebirwadde ebyenjawulo yegwe Katonda awonya yegwe Katonda akutulaga jegere bonna baganda baffe abali wano Uganda n'abali ebweru wa Uganda bonna tubayimusa mikono jo sumulula tambula ng'otaasa tambula ng'oyamba ng'owonya mukama wonya COVID-19 mukama wonya ebifuba wonya senyiga wonya kansa wonya diabetes mukama wonya sukari wonya ania wonya mukama alaje wonya endwadde z'olususu wonya endwadde n'abasawo ze batainako ddagala omukazi oyo omusajja oyo anywedde eddagala amize eddagala bamuwadde eddagala naye embeera nga tekyuka kati yegwe Katonda asukulumye okutegeera kw'abaana b'abantu enkola zo size ezaffe kati gw'oba okola mukama twaniriza amaanyi go n'amafuta gag'omwoyo omutukuvu gatomere omukazi oyo gwe tusaba naye gatomere omusajja oyo gwe tusaba naye gatomere omwana ow'obuwala ow'obulenzi oyo gwe tusaba naye alabe omukono gwo alabe engalo yo mukama yegwe Katonda awonya wonya ebifuba ebikololwa wonya ekifuba eky'omunda wonya ssenyiga mukama wonya omusujja omusujja ogwo gubadde gwalemera ku mukazi oyo ku mukazi oyo ku musajja oyo ku mwana oyo ow'obuwala ow'obulenzi wonya olwalero mukama wonya olwalero Katonda waffe yamba gw'oyamba mukama gw'oyamba bonna ababadde banyigirizibwa ababadde basobeddwa yegwatuyamba tuviireyo Katonda kitaffe Katonda omwana jawa akavuyo konna akabadde mbulamu bwaffe mu baana b'abobuwala n'abobulenzi akavuyo akabadde katambula mu kanisa mu mubiri gwa Kristo mu nyumba yo mukama mu baana bo mukama ffe tuli yeekaalu yo omwoyo omutukuvu mwakolera nyaniriza amafuta ago n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu mukama gongera okutambula mu saaviisi eno nga gatomera abaana b'abobuwala n'abobulenzi abasajja n'abakazi bonna gye bali eyo yonna mukama amaanyi go gabatomere amafuta n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gabambale kati ku ddakiika eno
engalo ye bakomeko kati abali mu South America mukama abali e Vietnam abali e Buenos Aires mu Argentina abali e Brazil bonna mukama abali e Guatemala basisinkane mukama sisinkana mukama abali e Philippines mukama basisinkane mulinya lya Yesu sisinkana abasajja n'abakazi abali mu Israeli mukama tuyimuse gwanga lya Israeli yonna ebibuga ebikola Israeli omuli Tel Aviv omuli Yerusalemi n'ebibuga ebirala byonna tuyimusa mikono gyo banyinaffe ne baganda baffe abazaalibwayo abayudaaya abali mu Israeli bonna abasaasaanidde mawanga ag'enjawulo tubayimusa mikono gyo mukama eggwanga ly'abayudaaya eggwanga ensi eyo eya Israeli tugiyimusa mikono gyo bateekeko obukuumi abaafunayo obutuuze abazaalibwayo abasomerayo abakolerayo bonna tubayimusa mikono gyo bongera amagezi bongera okutegeera bongera okumanya bongera obulamu bongera obugagga mukama bongera ekisa bambaza okuganja baganda baffe ne banyinaffe bonna tubayimusiza mikono gyo tuyimuse eggwanga lyaffe erya Uganda mukama mu mikono gyo tuliwaayo omukono gwo guli ogw'amaanyi ogwa ddyo eggwanga lyaffe erya Uganda tukoowoola ekisa kyo ku Uganda tulangirira emirembe gya Kristo mu Uganda gw'oba ofuga Uganda mukama tugaana era tusazaamu obutabanguko omwoyo gwo gwa defiance ogw'okwekalakaasa ogw'okweyawulayawulamu ogwo tugugoba mu Uganda tugaana obutabanguko mu Uganda tulangirira ebyobufuzi bya Uganda bikyuke mu mirembe mu linnya lya Yesu tuwa abakulembeze abaviira ddala gy'oli mukama abo b'otumye okwongera ettoffaali ku Uganda ku nsi yaffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nkwegayidde mukama weeyanjule mu bubonero n'ebyamagero mu ggwanga lyaffe erya Uganda eri bannayuganda omusaayi gwa Uganda yonna gye guli eyo banyinaffe ne baganda baffe abaafuna obutuuze mu nsi ez'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo abalala baafumbirwayo baawasizaayo bafuniddeyo ezzadde famire zaabwe zonna tuziyimusa mikono gyo abaana baabwe tubawaayo gy'oli gwo nsinga okubamanya mmwe mwemanyi abali eyo muteeke ensonga zammwe maaso ga Katonda waffe abaana bammwe mubayimuse maaso ga mukama abantu bammwe abali eyo bayimuse maaso ga Katonda mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu weeyanjule mukama eri baganda baffe abali e Canada basisinkane mukama basisinkane abaganda baffe abali e Mexico mukama nkwegayiridde basisinkane sisinkane abali e Kentucky abali e New York City ne New York State abali mukama e Boston, Massachusetts, abali e Nevada, bonna tubayimusa mikono gyo, abali e Florida, abali mukame Texas, bonna tubayimusa mikono gyo, abali e Washington DC, abali e Los Angeles mu California, bonna tubayimusa mikono gyo, eggwanga lyonna lya United States of America, amasaza gonna tugayimusa mikono gyo, abali e Minnesota, abali mu Arizona, tulangiridde emirembe mu ggwanga lya United States of America, tulangiridde omukono gwo ku ggwanga erya United States of America mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu nkwegayiridde mukama plan yoyoka yebeetuukirira mu ggwanga eryo n'eri baganda baffe bannyinaffe bonna abali mu nsi eyo eya United States of America n'amawanga amalala gonna agali mu kukyusa obukulembeze gonna tugayimusa mikono gyo mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu tuyimusa mukama eggwanga lya Rwanda tuliyimusa mikono gyo bannyinaffe abaliyo abazaalibwayo abakolerayo bonna tubayimusa mikono gyo tuyimusa mukama abali e Bujumbura Burundi tubayimusa mikono gyo abali e Congo Kinshasa Democratic Republic of Congo tubayimusa mikono gyo eggwanga eryo tuyimusa mikono gyo mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu tuyimusa abali eri e Liberia abali e Congo Brazzaville Central African Republic of Congo bonna tubayimusa mikono gyo abali e Chad abali mu Algeria abali e Tunisia abali e Senegal abali e Gambia abali e Niger mukama tuyimusa baganda baffe abali e Ghana bonna tubayimusa mikono gyo tubawaayo gy'oli mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu tuyimusa bonna mukama abali e Nigeria tubayimusa mikono gyo abali e Cameroon abali e Senegal bonna tubayimusa mikono gyo abali e Malawi abali e Mozambique abali e Madagascar bonna tubayimusa mikono gyo abali mu Angola abali e Zimbabwe abali e Zambia abali e Johannesburg Cape Town Durban South Africa yonna
tujimu samikono jo mulinya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu banyina fe ne baganda baffe abakolera yeyo tubawadde yo mikono jo abazalibwayo abakolera yo tubayimu samikono jo mulinya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu tuyimusabonna abali e Cairo Misri mu Egypt tubayimu samikono jo abali mu Eritrea abali mu Addis Ababa mu Ethiopia abali e Mogadishu mu Somalia bonna tubayimu samikono jo mulinya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu tambulango yamba saba saba mwanyi naze gwalye South Korea saba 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 yonna jolie yo nafe tukuyimu samaso ga Katonda gwalye mu North Korea nawe saba ngenjiri eno okuyita mu technology Katonda fenga jikutusizako saba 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 gwegwe tusaba nawe gwalye mu kifo kino saba jukiza mukame ensonga yo mujukize ebikwatako mutegeze ensonga yo olwalero ajikolako mwanyi naze mujukize gwayagala omulimu jukiza mukama gwayagala ettaka ayagala okuva muzigo kiriza Katonda akola ebyamagero oyo akola ekigambo ekijja naawe akukyalidde olwaleero akutemera ekkubo we litabadde saba saba gwe saba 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 ng'otegeeza mukama ensonga yo mujjukize musaba amagezi musaba okuganja musaba obugabirizi musaba obukuumi ye Katonda agaba obukuumi ye Katonda atuyamba ye Katonda atuviiriddeyo ye Katonda atugabirira ye Katonda atutaasizza okufa bwabanga yatutaasizza okufa waliwo abamaze okugenda rimakosakaya gwenge okyaliwo mwanyinaze saba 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 mwebazo yakukuuma eyo gyotambulira gyokolera waliwo abafudde waliwo kati abagenzi tebakyasobola kutendereza tebakyasobola kusinza gwakulesewo olw'ekigendererwa Katonda ffe tuli mu maaso go fe abaana b'abobuwala n'ab'obulenzi nkwegayiridde mukama yamba tuyambe mukama tuvireyo Katonda waffe golola omukono gwo ku kanisa yo mukama ku nyumba yo mukama ojjewo akavuyo konna okwesalamu okwekutula kutulamu konna okubadde mu nyumba ya mukama mu mubiri gwa Kristo mukama nkwegayiridde gw'obamalawo akatabanguka ako mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu nkwegayiridde mukama tusaasire njyaza ekisa kye eri obulamu bwaffe gaziya ensalo zaffe ayi mukama tulabe omukono gwo mukama guli ogugaba obugagga ogugaba obuyinza ogugaba ekitiibwa ogutukuza mukama nsaba omukono gwo gunviireyo mukama mu buweereza bwange mu kwolesebwa kwange mu kirooto kyange gwe wansuubiza mukama mu kigambo kyo mu Befeso 3:2 nti oyinza nnyo okukola okusukkulumira ddala nze nga bwe nsaba bwe ndowooza bwe nsuubira nsaba mukama okole okusukkuluma bajeti zange mukama kola okusukkuluma embalirira zange kubanga nze nkusaba mukama ongabirire obugagga obusukka 2.3 billion US dollars mukama mbuyita ompe n'amagezi agabukozesa okuyimusa erinnya lyo okuyimusa erinnya lyo mukama mbukozese mu ebyo mukama ebyo byompereddeko ekisa bye nsaba mukama ompe ekisa ekyo neyongera okuyimirira mu mazima ag'ekigambo kyo mwanyinaze naawe saba ekyo kyoyagala mukama akukozese kyoyagala mukama akole kyoba omugamba mwanyinaze kyoba omugamba musajja gwe nsaba mukama otukozese okuzimba obuweereza mu bibuga mu byalo ne mu mawanga obugagga bwonna bw'otuwa tubukozese mukama okuzimba amasinzizo we tukuŋŋaanira ne tuyimusa erinnya lyo ne tukutendereza ne tukuddiza ekitiibwa n'ettendo mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu saba saba mwanyinaze ng'omutegeeza mukama mutegeeze nsaba mukama otufukeko amafuta n'amaanyi n'omwoyo omutukuvu ng'otuukiriza ekigambo kyo kye wayogera mu Danieli 11:32 nti abantu abamanyi Katonda waabwe baliba b'amaanyi baliba n'amaanyi era balikola ebyobuzira ffe b'oba okoleramu ebyobuzira mukama otukozesa okuzimba amasinzizo otukozesa okuzimba mukama amasomero n'amalwaliro okuzimba media houses mukama eziyimusa erinnya lyo mu nsi yonna mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu nga otukozesa okuzimba radio stations television stations satellites mukama mu linnya lya Yesu nga tuyimusa erinnya lyo nga tubunyisa enjiri amawulire amalungi ag'obwakabaka bwa Katonda mu linnya lya mukama waffe Yesu nsaba otuviireyo mukama tulwanirire kitange kabaka wa bakabaka lwana n'abo abalwana naffe mukama byonna ebibadde birwanagana naffe mukama
ebyo bitukubire saba saba mwanyi naze gwayagale motoka jitume erinya onsinga okumanya motoka jeweetaaga jobogamba mukama mpite motoka ezisuka mwemu mukama ezobuweereza ezemirimu ezobuyonjo ezokubuulirira mwenjiri nziyita okuva gyoli mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulamu nga yonna gye tudda mukama tuyimusa linnya lyo nga gw'olabisibwa nga gw'oweebwa ekitiibwa n'ettendo mukama mu byonna by'okoze mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulamu saba saba mwanyinaze ripooti eyo gye baakukolako gye baakuwa giwe mukama pulaani ya mukama ndala nnyo ebirowoozo bya katonda si bye by'abasawo si bye by'abaana b'abantu si bye bya sitaani kati tegeeza mukama akyuse mu ripooti y'abasawo eri obulamu bwo eri abaana bo eri emirimu gyo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu saba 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 mujjukize ensonga yo kapito gwe weetaaga mutuuma omuwendo ettaka lye weetaaga projekiti eyo gy'ogobako eyeyeeyo ekyo ky'ogula tukitadde mu maaso ga Katonda akuwe ssente ezimalayo ettaka lyo ly'ogula ennyumba gy'ozimba projekiti eyo mpita obugabirizi obuva eri Katonda Kitaffe obuva mu tterekero lye eddungi kubanga yatugamba mu kyamateeka 28 olw'12 nti anaatusumululirangawo etterekero lye eddungi nsaba mu tterekero lya Katonda akuggiremu obugagga bwe weetaaga kapito gwe weetaaga ebintu eby'omuwendo eby'ekitiibwa bye weetaaga bive mu tterekero lya Katonda bijje gy'oli mwanyinaze gw'asaba naffe gw'atwegaseeko mu kusaba kuno gw'awulira eddoboozi lino saba saba yonna gy'oli eyo twegatteko tuyimuse erinnya lya Mukama tumuddize ekitiibwa n'ettendo ku lw'okukola kwe okwo kwakola gye tuli mu linnya lya Yesu ye gwe Katonda atufulumya emizigo ye gwe Katonda atuzimbira atufudde balandiroodi Mukama nkwegayiridde ekyo kikolera omukazi oyo asaba naffe omusajja oyo asaba naffe omwana oyo w'obuwala ow'obulenzi pulojekiti ye tugitadde mu maaso ga Katonda gw'oba ogabirira mu kampuni zaffe Mukama gabirira kapito gwe twetaaga gabirira mu bizinensi zaffe Mukama kapito gwe twetaaga mu bitongole byaffe eby'obwannakyewa mu NGOs zaffe Mukama gw'oba ogabirira Katonda waffe gabirira kabaka wa bakabaka gabirira gwe omuyinza w'ebintu byonna tugabirire Katonda waffe tugabirire Mukama tugabirire kabaka wa bakabaka gwe kiddukiro kyaffe Mukama gw'oba ogabirira kabaka wa bakabaka gabirira eri mwanyinaze oyo gwe tusaba naye omusajja oyo gwe tusaba naye mugabirire Mukama temekubo eritabadde komyawo essubi Mukama otunyweze mu mukono gwo ogwa ddyo tweyongere okunywerera mu kukkiriza mu linnya lya Yesu okukkiriza kwe kuleeta essubi okukkiriza kwe kuleeta essanyu okukkiriza okwo kwe kuleeta ebirungi bya Katonda eri obulamu bwaffe tandika okwebaza Mukama mwebaze tandika okwebaza Mukama mwebaze yonna gy'oli eyo mwebaze yonna gy'otwegattiddeko mwebaze olw'ekyo ky'omusabye tandika okukimwebaliza kkiriza nti Mukama akikuwadde tandika okumwebaza mwebaze mwanyinaze mwebaze musajja gwe mwebaze mwana gwe w'obuwala w'obulenzi webaze Mukama olw'ekyo ky'otadde mu maaso ga Katonda tandika okumwebaza mwebaze olw'ennyumba yo mwebaze olw'ekyapa ky'ettaka ekyo ky'omusabye ettaka alikuwadde ebyapa ebisukka mu kimu webaze Mukama akufulumiza omuzigo mwebaze akufudde landiroodi mwebaze aleese obugagga aleese kapito gwe weetaaga mwebaze akugguliddewo enzigi z'amawanga aziguddewo mwebaze mwanyinaze mwebaze musajja gwe nze nkwebaza Mukama olw'ebyapa by'ettaka by'ompadde ebisukka mu kimu Mukama mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nkwebaza olw'obugagga bw'onsumululidde Mukama obusukka 2.3 billion US dollars obunsumululidde mu dola mu paundi mu euros mu sente za Uganda ez'amawanga gemmanyi ne gesimanyi ondeeteddeyo obugagga kubanga gwe wansuubiza nti oliragira obukiiko obwa kkono okuwaayo tolagidde bwa kkono bwokka olagidde obwa ddyo olagidde amambuka amaserengeta amasekkati wansi ne mu bbanga omaze okulagira Mukama
okuwayo eri okwolesebwa kwange. Nkwebaza Mukama olw'amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu gonfuseeko Mukama, gofuse ku mukazi n'omusajja oyo gwe tusaba naye. Nkwebaza ekisa ky'obambaza, nkwebaza okuwonyezebwa kwolesebwa kati mu ffe mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mwebaze, mwebaze, sikuwulira ng'omwebaza. Mwebaze oyo Katonda waffe, mwebaze oyo amaanyi gaffe, mwebaze n'ebigambo ebiva mu kamwako ng'otaddeko engalo zo ng'ate bw'omwebaza. Mwebaze mwannyinaze, mwebaze musajja gwe, mwebaze mukwano gwange, mwebaze tukuddiza ekitiibwa n'ettendo Katonda waffe okuyita mu linnya ly'Omwana omu Yesu Kristo Omulokozi waffe. Amiina. Ekisa kya Mukama Yesu Kristo n'okwagala kwayi Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Mazima ddala obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda naffe ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. Naffe tunaatulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku ennyingi. Ekitiibwa kibeere eri Katonda Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Omutukuvu nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo bwe kiribeera emirembe n'emirembe. Amiina. Bengalo nga weebaza Mukama, mwebaze, mwebaze, mwebaze. Bengalo ez'amaanyi teekako ebigambo ng'omwebaza nti akuwadde ekisa. Ekisa ekibadde gy'oli kibadde kisa kyennyini gwe okubeera mu maaso ga Katonda. Teekako n'ebigambo ebiva mu kamwako. Mwebaze olwa saaviisi gye tuvaamu. Mwebaze nti gwe akuwadde omukisa kibadde kisa gwe ogibeeramu. Mwebaze yonna gy'otwegatiddeko ku bugazi bw'ensi eno yonna. Webaze Mukama Katonda Kitaffe Katonda Omwana. Nze nkwebaza olwa saaviisi gy'otukoledde ku bugazi bw'ensi eno yonna. Webale Katonda Kitaffe, webale Katonda Omwana. Tukuddiza ekitiibwa n'ettendo Mukama, era saaviisi eno Mukama tugisiringa n'omusaayi gwa Yesu mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Waleme okubeerawo ekigambo n'ekimu omulabe sitaani kyabbamu, wabula ffe tutoole bujulizi ku bujulizi ku bugazi bw'ensi eno yonna. Eddoboozi lino, enjiri eno gy'ogiganyiza okutuuka mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Weebale Katonda Kitaffe, tukwebaza Katonda Omwana. Weebale Katonda ffe Omwoyo Omutukuvu. Weebale maanyi gaffe, weebale kiddukiro kyaffe, weebale Kabaka wa bakabaka. Naffe twenyika musaayi gwo, twambala omusaayi gwa Yesu, twetoolooza omusaayi gwo Mukama mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Weebale Kabaka wa bakabaka. Ekitiibwa n'ettendo Mukama byonna tubikuddiza okuyita mu linnya ly'Omwana omu Yesu Kristo Omulokozi waffe. Ffenna ne tugamba nti amiina. Oyo Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe, kye tunaabanga tulema okutya ensi ne bwene kyukanga. Mukama ge maanyi gaffe, ly'essuubi lyaffe, ye mubeezi atabulawo bwe tulaba ennaku. Oyo Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe, kye tunaabanga tulema okutya ensi ne bwene kyukanga. Mukama ge maanyi gaffe, ly'essuubi lyaffe, ye mubeezi atabulawo bwe tulaba ennaku. Wagala gwe Mukama oli maanyi gange, gwe Katonda wange nze lulazi lwange olunywevu. Yesu we bulokozi bwange,
kukuwe chitiwa Yesu Manga kuotu lwanira Oyo katonda wa Yakobo Cheche tukiro chafe Chetunabanga tulemo kutia Esile buene chukango Samage manye gafe Yesu miliafe Yemubeza tabula wo Makulaba enakuo Oyo katonda wa Yakobo Cheche tukiro chafe maso no kusaba genda maso no kusaba mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu Katonda waffe mwegayirire ku lw'ensonga yeyo bako kyoteeka maso ga